Yesu yebazibwa abooluganda aweebwe omukisa tumugulumize tumusinze mbalamusizaako mu linnya lya Yesu Kristo. Eno ye The Biography of God International Ministry. Katusabe. Katonda omulungi, Katonda w'ekisa, Katonda w'ekitiibwa, tukwebaza era tukusinza ate nga tukugulumiza. Osanidde ekitiibwa, osanidde amatendo, ogulumizibwe Katonda wa Yakobo, Isaaka. Mukama tewali akwenkana, tewali yenkana bulungi bwo. Ayi Taata Kabaka Kabaka, nga ngenda okusharinga ekigambo kino kinyweze mu mitima gy'abantu bo. Taata kakibakyuse kubanga ekigendererwa kyo ffe kukumanya, weeyoleke eri ffe. Katonda wa Isirayiri, tukwaniriza mu masekati gaffe, tukwaniriza mu famire zaffe, tukwaniriza mu mirimu gyaffe, tukwaniriza mu mitima gyaffe, mu birowoozo byaffe, mu bikolwa byaffe ne mu nkola yaffe. Mu linnya lya Yesu Kristo sabye. Yesu yebazibwa abooluganda. Eno ye The Biography of God International Ministry. Katonda mwayogerera n'abantu be. Katonda mwakuumira abantu be. Katonda mwayambira abantu be. Katonda mwasaasirira abantu be. Katonda mwawonyeza abantu be. Katonda mwatutegeereza kikyali. Naye omuntu asobola okubuuza nti omuntu asobola atya okwogera ne Katonda? Katonda bulijjo ayogera naffe ng'akozesa engeri nnyingi. Katonda okusookera ddala twogera naye nga tugenze mu biography ye. Awo wokka waatukuumira, wagenda okutukulemberera atutwale mu bulamu obuddako. Twogera naye nga tugenze mu biography ye, mu kigambo kye. Awo Katonda waatuyambira, awo waatukuumira, waatusaasirira. Ekisa kye mwe tukisanga, ebisuubizo bye mwe tubisanga, obukuumi bwe mwe tubusanga, obulokozi mwe tubusanga, ekisa ekitenkanika n'okwagala okutenkanika omwo mwe tubisanga. Kale ne mugana nga ali eyo, kye kiseera weeyunge ku The Biography of God International Ministry, otandike okwogera ne Katonda direct, face to face. Kubanga mu Biography of God mulimu bino wammanga. Katonda asobola okukulabula n'akuwooninga, n'akugamba nti mu nsi muno toliimu ku lulwo, naye sooka obuuze amakubo gali ag'obwakatonda. Haleluya. Kati ago amakubo ge njagala otambuliremu. Mu Biography of God tuluŋŋamizibwa Katonda mwennyini eyatutonda n'atugula na musaayi gwe. Kyova olaba atwetaaga nnyo tumanye ebimukwatako olwono tuyambibwe. Kubanga si ekyo kyokka, tetukoma ku kuyambibwa buyambibwa, naye tuyambibwa wano mu nsi ate tusobole n'okugenda mu ggulu. Mukama waffe Kristo yatusuubiza n'agamba nti bwe kitaba bwe kityo sandibagambye nti mu nnyumba ya Kitange mulimu ebisenge bingi. Haleluya. Akuwa omukisa Mukama. Kati Katonda waffe ono gwe tusinza yowe byayita byaffe ebiriwo n'ebiribaawo, era ye Katonda wo. Katonda ayagala gwe ky'omanyi ky'otegedde oleke kukisigaza, wabula ayagala okyongereyo ate kikyuse n'abalala. Gwe kitono ky'omumanyiiko, Katonda tayagala tumumanye nnyo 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 nnyo.
kubanga tewali asobola kumutegeera nnyo naye ekyo ekitono kye tumutegeddeko ekirungi kye kyakola ekyo kye tusharinga n'abalala ne kigenda nga kikyusa abalala olwo Katonda n'aweebwa ekitiibwa okuyita mu ffe akuwa omukisa Mukama. Kubanga labayo mu bulamu buno bwe tutambuliramu ffe Abakristaayo tetulina kutya ebintu ebimu bye tutya nga tetulina kubitya. Kubanga mu bulamu buno tewali kituuka ku muntu nga tekiyise mu mikono gya Katonda. Kubanga labayo mu bulamu buno bwe tutambuliramu tusobola okulaba omuntu nga mulungi, ng'akola bulungi, ng'atambula bulungi ne Katonda, mu butuufu ng'ebikolwa bye bisanyusa buli omu, naye Mukama n'amukima n'amutwala. Ne tukomplaininga Katonda tali feya, Katonda lwaki atutta omuntu ng'oyo? Naye Katonda mu nsi muno ye alina ebigendererwa bye. Abo bonna Katonda yasalawo okulwanirira abo bonna abamwagala. Era tewali asobola kujja mu mikono gya Katonda okujjako ye nga yakwetwalidde. Kubanga labayo Isaiah 5:7 ngenda kusoma olunyiri olusooka n'olwokubiri akuwa omukisa Mukama. Isaiah 5:7 Ukimanyi nti mu biography ya Katonda agamba nti abalungi mbatwala n'ababi mbatwala. Naye ekyenjawulo ku balungi abaabuuza ekkubo liri ekkadde Yeremiya yali ayogerako mu Yeremiya 6:16 abaabuuza ekkubo eryo bawummulira mu mirembe, internal peace. Akuwa omukisa Mukama. Naye gwe labayo mu the Bible of God Mukama tulina okuyimirira mwe muli amazima, mwe muli amazima g'ensi gonna. Nkusabira Katonda obeera omu kwabo abeeyunga ku the Bible of God International Ministry ekukyuse, kubanga Bible of God tekoma kukukyusa gwe, naye egenda kukyusa n'abakwetoolodde, ekyuse ne famire yo ne mikwano gyo. Kubanga labayo gwe ekintu kyokola ekimu bwe kiti ekirungi buli lunaku waliwo abakiraba ne bakikoppa nabo ne bakikola oba obalokodde. Waliwo ababi abakola evil things abasobola okwegomba enkola yo gwe Omukristaayo ne bakyuka olw'ekyo. Kugamba Abakristaayo ffe madirisa Kristo mwalina okwakayakanira. Haleluya. Era ffe tulina okubeera examples eri abo abatali Bakristaayo. Abatali Bakristaayo batwegombe nga balaba ekitangaala ekiri mu ffe, nabo bajje bafune ekitangaala ekyo. Kubanga Omukristaayo tolina kutya kufa, tewali kikutiisa kufa. Bayibuli egamba bweti nti amakubo g'omuntu wegasanyusa Katonda ateeka emirembe mu maaso g'abalabe be. Kati gwe Omukristaayo Katonda kyakwagaza kiri ekyo, kutambula bulungi naye, amakubo go gamusanyuse, buli kimu kibeere bulungi, tolina kutya kufa. Kuba kati labayo Isaiah 5:7 wulira kino. Eno ye the Bible of God mwe twogerera ne Katonda n'akugamba nti abalungi mbatwala, naye mbatwala olw'ebigendererwa byange ebirungi byennyina gye bali. Kubanga saagala bazikirire, anti wulire egiri etandise. Ndi mu Isaiah 5:7 olunyiriri olusooka lugamba bwe luti, good people pass away, the godly often die before their time,
mbu abantu abalungi bafa, abantu abalungi bafa. Okay, the good people pass away. Abantu abalungi bayitawo. The godly often die. Abakatonda abatambulira mu kkubo ly'obwakatonda liri Yeremiya lyayogerako bafa before their time. Mbunge ebiseera byabwe tebinnaba kutuuka naye lwaki bafa? Kakati ffe nga ffe abantu tulaba ng'omuntu oyo abadde akola obulungi, abadde ayamba abalala, abadde asaasira abalala, abadde alumirirwa abalala, abadde ayagala Mukama Katonda we, tateekeddwa kufa. Naye nzija kati wulira, but no one seems to care. Mbu naye tewali afaayo. Oh, wonder why. Tewali afaayo kubuuza oba kwewuunya lwaki agenze. Na wano mu bulamu buno bwe tutambuliramu, kubanga abantu tukkiririza nnyo mu ddogo, bamuloze, bamusse, bamukozeeko, bamukwatiddwa obujja, ebyo bye tubeeramu. Naye wulira the biography of God kyeyogera ku muntu atambula ne Katonda, kubanga tulaba Kristo Yesu nga amakubo ge gaali gasanyusa Katonda, naye baamutta, yafa. Tulaba Stefano nga afudde, nga bamusse mu biseera bye bitali bituufu, naye Katonda yamanyi lwaki abaamututte. Anti kati laba, no one seems to understand that God is protecting them from the evil to come. Akuwa omukisa Mukama. Okujjako ng'omaze okugenda mu the biography of God International Ministry, bino byonna mwogenda okubisanga okyusibwe, oyambibwe. Omuntu omulungi bwafa, abantu abasinga babadde bakola obulungi nga babivaako, nga begendera mu kunywa mwenge, nga begendera mu kugula bakazi, nga laba nti ali useless, nga ava mu kkubo lya Katonda lyabadde atambuliramu ng'agenda mu kkubo lya Sitaani. Naye Katonda ayogera atya ku muntu oyo ng'amututte? Agambye nzizeyo ku lunyiriri olusooka nkusomerewo, then ngende ku lunyiriri olwokubiri mmalirize. Akuwa omukisa Mukama. Good people pass away. The godly often die before their time, but no one seems to care or wonder why. No one seems to understand that God is protecting them from the evil to come. Yes, yebazibwe. Eno ye the Bible of God International Ministry. Obuweereza obukyusa obulamu bw'abantu, obuweereza obuyamba obulamu bw'abantu, ng'oyogera ne Katonda maaso ku maaso, ng'akutegeeza nti abalungi mbatwala, naye mbatwala olw'ebigendererwa byange. Mbu Katonda aba abataasa obubi obujja mu maaso, kubanga ffe tuyina we tukoma, tuyina limiti. Naye nga Katonda ye talina limiti, ate ye alaba ebiri mu maaso gaffe okusinga ffe bwe tulaba. Mbu aba abatutte ng'abataasa obubi obugendo obuli mu maaso obujja. Katonda bw'alaba ng'obadde otambula naye bulungi, naye nga akakasa yamaze okulaba nti guno mwezi gwa kutaano, naye bw'osukka omwezi guno n'oyingira ogw'omukaaga ogenda kufuuka mubi nnyo, akutwalira wano osobole okugenda mu ggulu. osobole okufuna wewummuliza emmeeme eyo mu mirembe. Akuwa omukisa Mukama. Ngenda kumaliriza olungenze ku lunyiriri olwokubiri. For those who follow godly paths will rest in peace when they die. Abo abagoberera amakubo g'obwakatonda bajja kuwummulira mu mirembe baba bafudde. Ngenze kumaliriza. Wulira. For those who follow godly paths will rest in peace when they die. Abo abagoberera amakubo g'obwakatonda bajja kuwummulira mu mirembe bwe baba nga bafudde.
kati Katonda ono omuntu omulungi amutwala agenda awummulire mu mirembe ng'obubi tebunnamutuukako. Kiki kyennoonya mu kino? Bw'olaba ng'omuntu omulungi ng'afudde yongera okole bulungi. Togamba bamuloze, togamba bamusse, kubanga Katonda tewali kituuka ku bulamu bwa muntu nga tekiyise mu mikono gye. Bano bonna Sitefano yattibwa bantu. Haleluya. Naye yabwayo omwoyo gwe eri Kristo Yesu. Akuwa omukisa Mukama. Ngenze mu Yeremaya mmalirize. Ngenze mu Yeremaya 6. Omanyi olunyiriri olwo ndwagala nnyo. Oli asobola okwebuuza lwaki ndusomanga buli kaseera. Naye ndwagala nnyo olw'ensonga zange. Kubanga lwansanyusa nnyo. Akuwa omukisa Mukama. Yeremaya 6 agambye bw'ati, ngenda kumaliriza. Jukira nti omuweereza w'enjiri eno Kamali Fred akuwa omukisa Mukama. Lwaki nga tagukuwa? Kuba ye mukisa. N'okwogera naye mukisa. Ngenze mu Yeremaya 6 lunyiriri lwa 16 agamba bw'ati, this is what the Lord says, stop at the crossroads and look around, ask for the old godly way and walk in it. Travel its path and you will find rest for your soul. Akuwa omukisa Mukama. Nkusabira otambulire mu makubo ag'obwa Katonda. Mukristaayo gwe nkusabira olekere okufa. Nkusabira olekere okutya okufa. Kubanga okufa kujja n'ekigendererwa olw'ekigendererwa ekya Katonda. Ekirungi eri obulamu bwo bubanga obadde otambula naye bulungi. Ne wobeera mubi Katonda asobola okutwala olw'ensonga ze. Nkusabira ekisa kya Katonda kibeere naawe. Omukono gwe gubeere naawe. Okwagala kwe n'obulungi bwe n'obulokozi bwe bubeere naawe. Mu linnya lya Yesu nsabye. Akuwa omukisa Mukama.